الذي أمر بعبادته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يبزب الله سبحانه وتعالى awanidi deggulu n'ensi na buli kitonde kyonna ekirimu yasaana okubeera ng'asinzibwa. Tumusaba Allah sookusaasira n'emirembe bidde eri Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yatuddira n'ekyengera kino ekinene ekirimu ekitangaala eky'obulamu bwaffe obwedduniya n'obulamu obw'oluvannyuma, bwe bulamu obw'olubeerera. Ekitangaala kino alituuka nakyo mu maaso ga Allah agenda kubeera nga yeesiimye. Ekitangaala kinene, nuru tawhid, ekitangaala ekirimu tawhidi okwawula Allah. Era bannabbi bonna Allah be yatuma ye message gye bajja nayo yakwawula Allah subhanahu wataala. Bakubiriza nga nange neekubiriza era twesabirenga nnyo bwetumala okusaala mu mbeera zaffe zonna okubeera nga Allah atujjulula nga tuli basiraamu. Obwo bwokka bwe bulamu, teriyo bulamu bwonna, ne bubeeramu ssente, ne bubeeramu emmundu ezenkana zitya, ne bubeeramu okutambula mu nsi yonna, ne bwogenda mu bwengula, ne bwokka wansi mu nnyanja nga tolina busiraamu, obusi bulamu. Obulamu busiraamu. Okumanya obulamu busiraamu bwe bulamu obujjuvu. Era omuntu yenna gw'olaba mu byengera bino eby'edduniya ng'atiba, ebyengera ebyo si bijjuvu. Ekijjuliriza ebyengera kuba busiraamu. Era gw'oba olina ky'olina kyonna mu butono bwakyo ng'okiraba naye ng'olina obusiraamu, ekyo ekyengera ky'olina kye kijjuvu. Ate obusiraamu kikulu. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atuwangaze nga tuli basiraamu era atujjulule mu bulamu buno obw'ensi nga tuli basiraamu. Tuli ku mukawimaati ljanna, ensonga ez'ekiika wakati waffe mu kuyingira ejjana tuzze tuzoogerako, nga n'ensonga esingira ddala okuba ey'akabenje nafsuk, mwoyo gwo bwe gukutwala mu bikyamu ne gukulaga kiri omwoyo guno, bantu gwe gubalemesa bambi. Olina okugulwanyisa ennyo. Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsi, buli kyonna kyokola manya nti omugaso gwakyo kidda eri mwoyo gwo. Kati buli kyokola kyonna bil aks nga kyennyume kyakyo kikosa mu ki? Mwoyo gwo. Tugulwanyise nnyo. Mulundi ogwayita twakoma tunnyonnyola kuzimu ku nsonga era ezitulemesa okuyingira ejjana, ne tugamba nti al israru ala al ma'siya, al israru ala al ma'siya, muntu okulemera ku bwonoonefu n'alemera ku zambi. Zambi oliyinza oliraba nga ttono naye olikoze ki? Oliremeddeko. Ensozi ezo zemulaba bwali buyinja butono ne bugenda nga bukola ki? Obuyinja wala ne lufuuka oluki? Olusozi.
kekabenje akali mukulemera ku mazambi. Ojja kulemera ku zambi olabenge ttono oligaye likufukira oluki olusozi. Era nabbi yatuziyiza n'atugamba nti iyakum wa muhakkarati dhunub, mwewale nnyo okunafuya amaki amazambi. Kati ensonga eziremesa abantu okuyingira ejjana mukawimatil janna al israr ala al ma'siyah, kulemera ku zambi kubononefu ku nsobi. Ribo giwulira katufayo paka Allah lwakujulula kufiride ku zambi ebyo. Kubanga akabenje akali mu kulemerera ku mazambi kalimu ebintu bisatu ebya kabenje ennyo eri obulamu bwo. Ekisookera ddala hirimani tauba, Allah ateeka wakati we jjiji ly'okwenenya. Kubanga ezambi buli woliremerako Allah akutwaliriza nalo tauba n'ekulema. Yoga yoga nga teweenenyeza. Bameka abafudde nga tebeenenyeza nsobi ze bawangaaliddeko. Olina atuuka n'okufa olina kugamba nti musabire nnyo Mustafa, kubanga byabaddeko mwenna mbadde mbimanyi. Kati amazambi ogalimerako galina obubenje busatu. Akasooka Allah akumma tauba, naye ekyo Allah wakikumma aba akulekedde kimbirungi atiweenenyeza. Kubanga taibu mina dhambi kama la dhamba lahu. Ekyokubiri akabenje akalimu mu kulemera ku mazambi suul khatima, ofundikira enfundikira embi. Oluusi ezambi eryo lyolemeddeko Allah kwakutwalira. Bameka bafudde nga bafiiridde masabo olwa shiriki. Musiraamu n'afiira mu ssabo ne bapalapalanya nti yafiiridde mu ddwaliro naye nga yafiiridde mu ki? Mu ssabo. Bameka abafiiridde mu bwenzi? Bameka abafudde amasasi ne babakubba nga abadde banyaga bbanka oba ebitongole eby'enjawulo? Suul khatima, kubanga obubi bw'okulemera ku mazambi tomanyi ki ky'ogenda kufundikira nakyo. Ja kufundikira bubi. Enkomerero oyo kyova olaba Sheikh Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah atugamba tutunuulire nnyo enfundikira. Ebirowoozo byo byonna biteeke ku nfundikira so si ku ntandikwa. Kubanga gye tuvudde buli omu amanyiyo. Twava eri abamu baava mu buruda, mu mataali, mu mauledi, Allah nakuwa hidaya. Bubununifu bwe walimu abamu nga babawunsa bate babakuuma ku mabaala. Kaito tunuulira nnyeri, tunuulira ki enkomerero. Alibra binnihayat, kyoba otunuulira ennyo nihaya ofundikidde naki ogenda kufundikira naki. Innama alamalu bilkhawatimi, emirimu Allah agitunuulira bilkhawatimi naki nakomerero. Ekyokusatu kye tusembyayo mu kabenje akali mu kulemera ku mazambi, fukudani nuru lilmu, Allah akuggyako n'obulwa ekyengero ekyokumanya. Kasita Allah akikumma ekyokumanya n'otamutegeera, n'otamanya bulungi buli mu kino, n'otamanya bulungi buli mu kiri. Kati Allah akuggyako ekyengero ekyo ekyokumanya n'owangaalira awo ala jahlin, mu butamanya. Olina atuuka n'okweramulako n'aka nti nze gw'olaba guli okyere eyo. Olina aga Katonda yaalimanya. Ekimwogezo ekyo bambi nuru eri Allah yagimukola ki? Yagimugyamu. Talina kyalabanga kimugasa. Akati baganda bange abasiraamu, mu bimu min mukawimati aljanna al israru ala al ma'siyah, kulemera kuki? Kunsobi.
Nsonga endala lwali gye tugenda okutandikirako tarukuswala kuleka ki omuntu saagala awangale mulamu buno obwensi ng'alina ekimbe ky'obutasaala asuubireyo okuyingira ki ejjana kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti alfaruku alladhi bainana wa bainahum taruku ssala oba al ahdu alladhi bainana wa baina shirik taruku ssala enjawulo eri wakati w'obukaafu ne shiriki kuleka ki faman tarakaha fakad kafara teriyo mukaafu agenda kuyingira jjana era buli w'obeeraawo nga tosaala weeteeke mu bitendo nabbi byayogera ku bantu abakaafu nti oli mu bbo kasitooba nga tosaala gwe twogerako omuntu wano atasaala yoyo atasaalira ddala bilikuliya esola ye tazisaala hatha yaishu kalbahaim afaanana bw'ati awangaalanga nsolo bali lbahaim afdal minhu n'ebisolo ebyo bimulaba bimusinga obulungi muntu okuwangaala nga takola ki kubanga omuntu yenna atasaala taliimu kalungi ye omuntu bw'alema esswala agenda kusigaza ki kubanga esswala laha sha'nun adhim embeera zaayo esswala nnene nnyo mu busiraamu rukunu min arukani lislam bada shahadatain yempaji ey'okubiri oluvannyuma lwa shahada ekakasa nti allah yasinzibwa wakati esswala omuntu okugireka bantu bangi tebasaala abantu bangi esswala tebaliina mugabo ku yo omuntu n'awangala obulamu bwe ng'alinze kusaala mu ramadaani oli n'awangala obulamu bwe ng'alinze asaale mu ramadaani era kati beewera beetegefu balinze ekintu eki kulangirira nti ramadaani yatuuse bajje basaale ekiraga nti abantu tebasaala kwe kujjula kw'emizikiti mwezi ogwa ramadaani ekimanya nti abantu tebasaala kwe kulaba abantu nga bazze mu ramadaani fatara fiihim lajaib n'olaba ebyewuunyisa by'abasaaza abasaala mu ramadaani tasarufaatihim ng'enneeyisa yaabwe mu swala oyinza okugaa nti ono yassira musejju talina kyamanyi ku bikwatagana naki na swala genda emmanju awo abantu mu ramadaani nga bafuna wuzu abamu batandikira ku bigere olina omulaba n'anaaba mu maaso ng'anaaba obujonjo azze amanyi nti katonda wabeera muki mu ramadaani era oyo n'ogezaako n'ogamba nti omuzikiti gugaddwa mu ramadaani aba muzibu nnyo naye obutasaala bigenda kukuziyizaako ekkubo eryekiise wakati wo mu kuyingira jjana gwe kasitooleka ki esswala n'ogireka banange esswala mpagi mu mpagi z'obusiraamu tugiwe ekitiibwa tugiwe ekifo kyayo nene basahaba banabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam assalafu salihun tebalina kyebaalabanga bukaafu buli dairekiti nga kuleka ki nga kuleka sola tebalina kyebaalabanga bukaafu buli dairekiti nga kuleka sola naye owangaala otya mu bulamu buno obw'ensi ne bukeera ku makya n'omalako omwezi n'omalako omwaka nga gwe tosaala nzijukira kuno ku kyalo kwendi omu ku basajja abakulu era kati bakyaliko tasaalirako ddala bilikuliya nga n'imaamu ono tannaba kufa yatutuuzanga nnyo obufoofofu nga tugaa nti gundi lwaki tasaala ne tuuka n'okuwandiika amabaluwa ne tugendako ebuwe ne tutuma ku batabani be baluwa no mu masigidi boogereko naye n'atugamba mu bimu mu bigambo bye
naga nti nabawa abaana baana bali basala zemundeke ndi kubyange nabawa abaki abaana ekyokubiri kyenasembayo okumulabako byesigenda kwerabira mulamu bwange yeswala gye yajja okusaala nga bamaze omwesibako ennyo yali yaidi najja n'ayimirira mu swala mu swala omwo mwennyini n'afuna essimu eyamujja mu swala nga tennaba nakuggwa n'agenda nakati kwali kuno ku kyalo sajja akuze ali myaka egiyingira ensanvu muslim bi ismihi dinya lyalina lya busiraamu nga namwogedde wano mwenna mumumanyi naye tunuulira obukakanyavu obwo allah bwatuusa ku muntu sola ya idi jajumbidde ekisookera ddala ya sunna obulamu bwe mu mwaka naye okennyini tagikoze eki tagimazeeko si n'agenda n'afuna essimu n'agenda kale olwo n'abalala bambi abafaanana bwe batyo ng'obulamu bwe takola ki tasaalira ddala kigambo kyeswala bannange tukidwanirire tukiteekeko nnyo amaanyi mulabanga ffe abajja wano netusaala nemulowooza nti ensi yonna esaala abantu bangi tebasaala lwaki allah atuuka okugamba mu qur'aani yekitiibwa nti wa'muru ahlaka bisswala lagira abantu bokusaala wasitabiru alaiha ate kiremereko beera n'obugumiikiriza ku ky amakulu tokita omuntu agenda naga nakamugamba emirundi esatu naye akoze ki annemye wasitabiru alaiha beerako kiremereko allah atugabirira kubanga eswala yeswira ye connection eri wakati waffe ne allah twogera naye lwakuba abantu b'omulembe guno tebafiiringa makulu gali mu swala naye njagala omuntu atandika ebikolwa byeswala nga ddala afiiringa nti asaala alabe ekifo watuuse ekyenyi kye ng'ayogera ne allah alabe kyafuna mu mutima era yona gyotandikira eswala bwokka ku sujuudu bwoti nga ddala oli musaaze amakulu g'ofuna bwe liba ssanyu okutowolokoka kwofuna kwokka ng'oli mu swala ng'otuusiza ekyenyi kyo wansi kikulagira ddala nti ddala wakati wo ne allah waliwo oluki muswala allah mwayogerera naffe buli ogamba alhamdulilahi rabbil alamin allah natudda naga nti hamadani abdi muddu wange antendereza arrahmanu rrahim athna alaya abdi paka watuka noga nti iyaka nabudu wa iyaka nastain allah naga nti hatha baini wa baina alabdi wama saala kati ekyo kiri wakati wange n'omuddu kyagenda okusaba noga nti ihdina sirata muswala mumuli connection yeswira etuyunga wakati waffe ne allah mukwogera naye nabbi yagamba atya nga tutadde ekyenyi wansi ti aqrabu ma yakunu labdu inda rabbihi wahuwa sajid omuntu wasingira eddala okubeera nga ali closed ne allah ng'atadde ekyenyi wansi fa akthiru min addua muyitirizeewo nyaawo okusabirawo kubanga oli close ne allah kiringa gwe okutwala ne baga nti mu bantu bano ab'ensi ebitonde by'ensi ne baga nti oyo nannyini sente mu ggwanga ne baga ngenda mukutuusaako weeyogereko bwetuukawo okola otya tolina kwogera naye kati nabbira bakyatusembereza ti okumanya tubeera kumpi ne allah fa akthiru min addua bwitirizeewo okwogererawo ebyetaago byammwe omusabe allah kati laba omuntu atasaala bwafiirwa obulungi obwo bwogera naani ne allah direct nobeera mu swala nga buli kyoyogera allah akuddamu aga nti hamadan abdi muddu wange antendereza ansuuse ategedde nti nze mukamawe kyasaba kyonna kiri wakati wange naye ntegerekisi
baganda bange swala erimu obuwoomerevu kyembage nti bw'otuusa wansi ekyenyi kyo nga ddala obadde osaala ddala ng'ofiiringa amakulu g'eswala tosobola butafiiringa nti ddala mu butuufu njogera naani n'okutoloka kw'ofuna swala kyoba olaba kyakabenje nnyo okuwangala n'abantu abatakola ki abatasaala era Allah aleme tugezesa n'abantu batasaala Allah asobola okugezesa ne muzaddewo nga tasaala nga tasaala yakuzaala ye taata wo ye maama wo bingi ebyeswala si byaliko obulamu bwe bwonna nga tamanyi kigambo kyebayita swala ne bw'oyogera naye ne bw'ojja agamba omusaala gwammwe guli awo mwe musaala saalira awo naye nga ye tasaala nga ye maama wo akati omuzadde bw'atyo Allah omukujjululako ddala mu butuufu naawe oliyimirira ku salaatul janaiz ng'ogenda kugamba ki nga mukadde w'abadde awangaala bw'atyo ogenda kugamba ki muli oliwulira ki kubanga oyinza obutakisobola kukigamba bazze kusaalira nti mukadde wange abadde takola ki naye nga ggwe kennyini olibeera muswavu okulaba nga abasiraamu bali mu nnyiriri basaalira muzadde wo abadde tamanyi kigambo kikwatagana na swala oba mukyalawo kikisobola okujja nga kigezo kyeŋŋambye nti kyakabenje nnyo okuwangaala n'omuntu nga takola ki nga tasaala ayinza okuba omuzadde ayinza okuba omukyala abakyala bamu Allah abagezesa n'abaami baabwe nga n'abaami ebyeswala tebabiriiko ani nga n'olaba omukyala mujjumbize naye ng'omwami Allah gwe yamuwa ebyeswala si byakola ki si byaliko tusabe Allah aleme tugezesa ddala abasiraamu Allah abagezesa nnyo n'abakyala abatasaala ne mufundikira nga mwebulizabuliza mu byafaayo ebyakulembera tegerekisi tuyimirizeewo ki swala n'abantu baffe tubalemereko okukola ki babeere nga basaala omuntu yekka atasaala yeebuuza ekibuuzo nti ani yanteeka mu nsi oluvannyuma lw'ensi eno ndagawa era Allah we ndituuka mu maaso ge ŋŋenda kumugamba ki kyekiseera omuntu atuule wansi afune obuswavu n'omulezi we eyamuteeka mu bulamu buno obw'ensi amanye kiki kyamwagaza mu byakwagaza Allah swala Allah takwagaza kwambalako takwagaza makeupu wo niye ogenda okulaba abantu bali bize nnyo with makeup bakyala naye nga eswala temuli era mubimuwe ebiremesa abakyala okusaala ku mikolo makeup tayagala kweteekako mazzi kufuna kwejjako byeyeetaddeko swala neyemuyitako ali mu katebe bwe baleeta omugole bwe baleeta basenga bwe baleeta ebintu atudde bw'ati baganda bange swala omuntu bw'aba tasaalira ddala bino bw'afa obusiraamu bwaziiza kubasigaddewo okubimukolako tuli fenna ekisookera ddala omuntu nga tasaala bilkuliya tugambye ennamula y'obusiraamu abeera muki ye wasifu nabbi gye yamuteekako teyagambako nti mukkiriza wasifu gye yamuteekako ekitendo kyakubeera nti nno si muki mukaafu yenjawulo eri wakati waffe n'abantu abatasaala kuleka swala abaagirese yenna abeera mukaafu teriyo nabbi kye yayogera tyabeera mukendeevu wa bukkiriza nti oba abeera kyaa kitendo kyalina kya bukaafu ntegerekisi kubanga mubimu ebikulako abantu waya kubayita baki niye bakikuyita lwaki kubanga okikola ki okyambadde kati oba toyagala bakikuyite kiveemu beera mubakola ki mubasaala ovemu ekyo ekitendo kyotayagala kikuyite naye omuntu bw'afa nga tasaala bino tebimukolebwako ekisookera ddala yahurumu alaihi tagsiluhu
kiba kiri haramu gye tuli kituziyizibwako okumunaaza tetumunaaza wala takfinuhu tetumuzinga musanda muziikibwa basiraamu mu ngoye zo mwofiiridde mu saati yo mu jaketi yo bazingezingaawo ekikeeka swi ntegerekisi ekyokusatu tasaalirwa wakati omuntu abadde tasaala lwaki abantu bamusaalira kuki nyini naye weebuuzemu ekyo abadde ye takola ki kati ekimusaalisa abantu bamusaalire kiki omuntu abadde mu nsi mu bulamu allah bwe yamuwa ng'awakanya eswala lwaki bw'afa abantu baagala bamusaalire nga ye kennyini eswala abadde agikola ki abadde agiwakanya nga tegisaala lwaki abasigaddebo baagala bamusaalire era bagambe ki allah ti allahumma kfir lahu hallon omusonyiwe wathabbituhu bilqawli thabit omunyweze n'ekigambo ekinywevu kigambo ki kubanga min mustalzamati shahada mubimu ebiraga okunyweza shahada gye wayatula kuyimirizaawo ki tosobola kuba ne shahada nzijuvu nga tosaala kati okusaalira kiba kiri haramu kubasigadde era kyova ola abamu bakola olukujjukujju ne bagula bayimaamu oluusi ne bafuna awo omusiraamu n'awerekera mayiti nga imaamu we ne bamugamba ojja kukola eri gye tugenda okuzika nga imaamu we oyogere naye bambi obujulizi bwowa ku muntu egye bayita shahadatu zuuru okuwa obujulizi obwaki obwobulimba ye omuntu kennyini abadde yekakasaako ntakola ki era abakubanga omufu katonda amuzza engulu bwati n'abalaba nga muyimiridde mu nnyiriri z'eswala yaali beewuunyiza ng'alaba mukola ki yaali beewuunyiza ye kennyini abaddewo nga takola ki ne batuuka n'okwegaya ne bakuwandiikira n'ebbaluwa abakulembeze b'obusiraamu neera eswala neekulema ntegerekisi ekirala bwafa taziikibwa waziikibwa baki basiraamu mumuziise ku bijja byammwe mumwawule ne baganda bammwe abasiraamu be muzze muziikawo ateebweyo ebbali we muba mulina ekibirabira jjajjaamwe yabalekera ekibira gye muba mumutwala eyo kirimu okubuulirira n'abasigadde nti mulaba obusiraamu obutuyigiriza ebintu kirimu okulabula abakoze ki abasigadde ti ekikolwa ekyo kiki kibi waliwo ebintu obusiraamu nga bwabiteekawo nga bibi kati nga birabula abakoze ki bagamba nti hamuza bamuziika eyo mu kibira waliwo kabuli ya muganda wammwe wano ali eyo mu kibira ali bwomu ekyamuteesa eyo butakola ki abasigadde bonna baliba balina okwebuulirira omu ku bakadde baffe allah yamujjulula gwe bayitanga sheikh al islaam waaliwo omusajja omu ku batabani be mu famire yawasa omukyala bw'awasa omukyala n'awangala naye n'amuzaalamu abaana abo basatu mukyala omusajja n'atuuka ekiseera ekirala n'awasa hakka ey'okubiri mukyala n'afuna obujja obubi abaana bonna n'abatta yabambazanga engoye bwe baali basula waali walinaanyeewo omugga ng'atuusa omwana ku mugga bw'ati n'amuwa obutwa n'amusuula mu mugga n'akimowa okubiri ng'amala bambaza bulungi ng'abagenda okukyala n'amutuusa ku mugga n'amuwa obutwa n'amusuulamu n'akimanawo okusatu baana be so si baana ba musajja baana be n'akimuwa okusatu ng'amwambaza bulungi n'amutuusa awali omugga n'amuwa obutwa n'amusuulamu ng'agamba nti bw'alemererwa amazzi okumutta obutwa bumukole ki abaana be abannabaana ye
bwe yamala naye n'akola kyekimu, n'awandiika akabaluwa n'aga nti, kisajja gwe ontamye, sisobola nakulekera baana bange kubabonyaabonya. Naye neyesuula mu mugga ng'amaze okunywa obutu. Kyenjagaddemu kye kino wammanga, webanyurula emirambo egyo ne bagireeta okugisaalira gye bagenda ogiziika, baagyawula abaana ne babasaale ne bagamba nti, gwe abambadde sheikh oli bwe yakola fatuwa gye yawa, n'agamba abalabika ekifaananyi ky'obuki ky'obusiraamu, saalira abaana abo. Ne babasaalira, n'alonda omusiraamu gwe yalaba ng'ali mu t-shirt, n'agamba nti, oyo mulaba nga bw'ayambadde n'abamufaanana nga bambadde bwe batyo, mumugendo saalira oli maiti y'omuki y'omukyala, kuba yo baasooka ne bagireka wali kabangali. N'alonda omusiraamu eyali ayambadde t-shirt jini, n'aga buli ayambadde ng'oyo mumugendo saalira oli, era mwe muvunaanyizibwa mu kumuziika. Yakikola lwaki? Kubuulira bakoze eki? Tuba mutegede point. Kubuulira bakoze eki? Nti ekikolwa kino kiki? Kibi. Sheikh Islam bwato bwe yakiramula. Awo n'omulala mu famire ya bana abeegundi Buruhani, Sheikh Buruhani Semakula. Ekyo kyali wali bugerere waffe. N'alundamu omusiraamu ago yalaba mu bigoyegoye, n'aga buli ayambadde bw'ati, mumusaalire mayiti yoli yakoze ekikolwa kino eky'okutugumbula abaki abaana ng'abawadde obutwa n'abasuula mu mugga. Yakikola lwaki? Kulaga abasigaddewo nti ekikolwa ekyo kiki? Kibi. Kati n'omusiraamu ono atasaala ate weeyo bwe wabaawo ekibira jjajjaamwe kye yaleka kisenyi, bamutwale eyo mumwawule. Wala yudufanu fi makabiri lmusilimin, tazikibwa wazikibwa baki? Musiraamu. Ekisembayo ekyokutaano, kubimutamukolebwako tasikirwa, kubanga mata kafiran, afudde si muki? Si musiraamu. Kubanga la yarithu lmusilimu lkafir, musiraamu tasikira mukaafu. Wala yarithu lkafiru lmuslim, na bwe kityo bila aks, mukafu tasikira musiraamu. Ono afudde si muki? Tomusikira. Olaba obubi bw'obutasaala obukutuusaako ennamulezi ettaano. Tuli ffe n'abasiraamu, n'olw'ensonga eyo obutasaala kibi. Togenda kulaba kujjana ng'obadde tokola ki? Obadde tosaala. Lyekkubi ery'ekise wakati okuyingira jjana kuleka swala. Gokasitoogireka n'ogigayaalirira. Baganda bange, sola tugitwale nti kikulu. Mufe ku bakyala bammwe, abakyala bafe ku bambi baabwe. Kigambo kyaki? Abazadde mufe eri abaana, abaana mufeeyo nnyo eri abazadde bammwe. Bwe tusobola okubanga abali wano tulina abazadde naye nga tebakola ki? Tebasaala. Mu bigambo bwe oyogera ne maama wo ne taata wo, mwegayirire nnyo mu byabatazannyiramu oluvannyuma lwa tawhidi, butaleka ki? Kati atasaala bamutwala butwazi bati, mu bigoye bye byafiiriddemu mayiti ye musitule, era esitulibwa bantuntu ba bulijjo, baba gundi musitule musitule musitule, oba mumukeeka mu kiwempe, abadde takola ki? Nga kirimu okulabula abakoze eki? Abasigaddewo. Ekkubo eddala ekyeswala nkimaliriza, tugitwale nti nkulu gye tuli eri obulamu bwaffe. Swala nkulu, era kibi nnyo okubanga omutakola ki? Katasaala. Kubanga singa obuuza omuntu nti lwaki ddala mu butuufu tosaala, ayinza kuwa nsonga ki? Nti nkaluubirizibwa omugongo bwe nkutama. Eswala, okumanya eswala nkulu, tewaliwo weeviira ku muntu mbulamu bwe okujjako nga Allah amaze mujjako knowledge. Kukola ki? Kutegeera. Ne bw'aba mulwadde awo, olaba balagirira omulwadde asaala ati
olaba ni murutaru katinga bo olaba luno olwa Russia ne nani ne Russia nani ne Ukraine esolate vaawo ye musirikali ali kutanka akutte swala etuuse bamugamba alina ensaala yaayo solatul khawf tusala tutyanga tuli murutaru olaba Allah yalalika abantu abali murutaru abali mukuduka duka nabalalika keswala gwe ali mirembe jo atudde muzigo gwo atudde mukikomera kyo gwe noleke swala olwokuba nti mama naka alina saluuni ali murutaru mumbere yokutya duka duka solatul khawfu najisomesa ko ntuji sala tutya abamba sala ngabamba teza abalabe bane bamaliriza baline badda oba bano okusala kebiri baline baddere mabega bano bajja ne bamaliriza ne imam ntegereks najisomesa munsala mukaga obusilamu baziteekawo niyo labo omuntu ali mu lutali solati muvako ologwali mu taxi hali mu bucha ye kalakaje ne jambia bwa wagalenu kolwe bintu Allah byasobola kuletera ninga Allah chuche nyini chokuteche jambia nga wallahi Allah yasaze nga yeteke doku jambula mutokola chi nino zichanga changa boti bo biramu abantu atole medde kuzambiri obutakola chi hali mu lutale solate muvako gwali mu buche kuveko olwokuba ovuga taxi olwokuba mama Hafsa alina saluuni natete tuli wano mu wino tetuyina tusalira oyagalawo ki funawo osalira bano babuloka b'ettaka niyetala mu mataka g'abantu bwalambula yiika eno bali kuyika munaana ziringa ezaabwe esswala ebayitako twakite mutambula na misalo olaba jajjaffe batambulanga naki zinzimia kicupa ekirimu amaki nina osanga abasiraamu b'ennaku zino ayimiridde n'enkofiira ye ne kanzu afuuyisa ku kkubo kati oyo asaala ddi oyo afuuyisa ku kkubo ayimiridde bw'ati akola susu ku kkubo teyina mazzi kati engoye zaalimu agenda kusaala aba musaaza oyo era abajjajjaffe bwe batwala ekigambo ky'essola n'atambula n'amazzi yeetegekera ki swala naye mwe ab'omulembe guno emizikiti mijjuvu ku makubo wabula abatakisi webagiyitako abavuzi ba bbaasi abakinjaji webeekajja n'amajambiya gaabwe teri swala sizo ni malimu ya nsenene swala teri eswala bw'etaviira ku muntu ali mu lutalo ono gwe mulaba ono akutte tanka ali kutte bagiyita tanka simanyi nnyo bya ntalo ali ku mudu bagiyita ki eyo AK-47 ani uzigani oyo ayeesibye eki enjegere ezirimu amaki asuulamu bino ne bikuba essola bw'etuuka bamugaa tagire kaawo wennyini atali kakati ate gwe atali mu lutalo esswala y'omulwadde Allah n'alaaliko omulwadde asaala atya wabula gwe omulamu ali mu kikomera kye ali mu muzigo n'otuula neekuyitako kuba otunda byenda naye omulwadde bagaabwe abatasobola kuyimirira asaale ng'akoze ki atudde bwe batasobola kutuula asaale mustalkiyan ng'akoze ki kayibasi ku mugongo gwe tasobodde bw'atyo mu mbeera yonna gy'alimu akole ki asaale paka nga Allah amaze mujjako magezi ne bw'aba asirise bw'ati nga tayogera nti haji yeesibye omumwa naye ng'akyategeera bamugamba asaalire mu ki mu mutima naye gwe omulamu ayogera atambula wabula oli eyo Saudi bw'onyumya abawalabu bye bakola ebyessola tobiriiko kyendabye eno mubawalabu naye nga tasaala ntegerekisi swala kiki kikulu era bw'obeeranga n'omuntu nga tasaala mukyala gw'ozaalamu abaana
bakyala batera nnyo complaininga kyabasajja baabwe tebasaala nga bamaze kufuna buki bukuubagano. Teeka atuyambe, nafumbirwa n'omusajja tasaala, mpulira antamye mwononefu. N'omubuuza akulinamu abaana bameka, tulina abaana munaana, oga bulijjo olinda ki? Okunnyonnyola ebyo swala kikulu. Baganda bange mulemere ku swala, abantu mbalagira okusaala, abakyala mufeeyo ku swala zaabwe, kubanga abakyala abamu tebamanyi na kusaala. Baagenda ne basuubira bambi nti buli swala yonna ebeera mukaama, eswala y'omuki y'omukyala. Basuubira eyo nsobi nayo, si buli nti mukyala buli wasaala alina kusaala mukaama. Eswala ez'olwatu era naye asoma muki? Bwe wabanga wasaalira tewaliwo baki, basajja bamuzira, lwe luganda olutuufu, ba ajani bwabebbali ali mu nnyumba ye nabba, lwaki magalibi agisaala amuumuunya? Kyentegeeza mulungu se swala muwulire basoma biki? Mukyala ono gwe nnina ali Fatiha agimanyi, tahiyatu agimanyi, gisoma ebigenda ku mavivi abimanyi, niyo jamulabanga yoweewuuba mu bikolwa, bwanyenye emimwa nga bambi ali ku maki, ali ku magu. Mubagezese nge maama Abdu, leero jyanguko wano tunyumyemu, twejjukanyemu ku busiraamu, someramu Al Fatiha, owulirize. Awakyamu omukole ki? Omutereze, so si ate kumusekerera n'omugee natomera natomera tumugaa ati ate watomera, muyambeko. Tegerekisi mukole ki? Mutereze swala, mutereze bakyala bamu swala. Era kyovaolaba tulina obuzibu bunene obweyolekedde gye tuli. Omuntu watuukira ddala okuwasa omukyala atamanyi na Ali Fatiha, olwo abaana balibeera batya? Kuba omukyala yatandika omuki omwana, ali awo mukumuzanyisa zanyisa, mukumulera lera Ali Fatiha ng'eruma, maama niye mbeewuunya mu engeri gye mweteeka ku bakyala abatamanyi na kusaala, ng'ali naawe kennyini tomanyi. Muzibe n'owettulu ne bakola ki? Ne basinkana. Owettulu mumumanyi? Yaalina erimu naye nga gwali naye abiri tegakola ki? Gwe kennyini tomanyi, olabamu katono ate oli ne muzibe mutambulira mu nzikiza. Ate oluwasa abakyala ab'eddiini naga haji jangwa tusome mu Kulani, haji tukolenga omuraja gwa Kulani, tisamanya nti mpasa shekhati kati mwagala ki? Naye uko omukyala Ali Fatiha swala muginyweze gye bakola ki gye bali. Mubime wali badde bitandikibwako eno abavubuka abatannawasa mu kweyogereza, oyogereza omukyala mubime mba mwogerako ku nsonga ennene nga temunaba kuyingira mu relationship empanvu, mubuuze ku bigambo by'eswala, manyi okusaala mukwano ogwo nga gukyatiba akusomeremu. Temulowooza nti buli ateekako akatambaala niyeesiba bulungi n'ayambala gye muyita hijabu nti amanyi okukola ki? Naye mubibe mwogerako eno mu kuweyogereza eno swala Kulani oyimiridde otya? Ali Fatiha eyimiridde mu mukyala mugezese, olaba oba asaala. Niye tumala obatuusa awaka tubazaddemu n'abaana, laavu ekendedde, bw'otandika okutunuulira ensobi n'oga sheekhe noonyezaayo oba onfunira nnamwandu, sheekhe gwe onoomanya nina omukyala tasaala, nswala yagaana, tumaze naye emyaka abiri mugumu, wakakira bakati otuuke n'okwegomba bannamwandu. Bibiteekeddwa okubeera nga twogerako swala. Uyimiridde otya mu swala? Ddala Mariyamu ono gwe njogereza, Aisha amanyi okusaala, eswala gitwala nti kikulu. Ntegerekisi tulongoose ate tufeeyo ku bakyala ku nsaala zaabwe. Nsonga esemberayo ddala lwaleero mpanvuyiza, Al Ghafla, obuki? Bugayavu.
wa inna kathiran minan nas an ayatina laghafilun. Abasinga obungi mbantu ku mateeka gaffe bagayavu. Al-ghafla sifatun min sifati ahli nar. Obugayavu kitendo ku bitendo by'abantu b'omuliro. Kasita bukubeeramu n'ogayaala. Kubanga obugayavu bwe bunajja bugenda kukusembeza nga bukutwala mu muliro. Bantu bayimirira ne bakuba ludo nga tebasadde, ne bayimirira ku betingi nga teri swala.